Tweyanza Tweyanzege Amanya Andrew Yiga Kasozi Yachitange. So when take a coach in Koleda and do such a form, I think an experience here, Mwezi Mulamba Mumaka. Naye unovaka mbusibirira abasajja eri abakyala ebintu bitini ebitereeza amaka nengenda kubawa ensonga ttaano ezitereeza amaka ensonga esooka mubeere ne Katonda mu maka mubeera ne Katonda mu maka byonna bitambula kuba tulaba Bayibuli etugamba Katonda akwagala kitegeeza wali Katonda wabeerawo okwagala ensonga eyookubiri basajja bannange waabakyala ssente ensonga eyookubiri ensonga eyookusatu bw'ozuukuka ku makya ng'ofuluma mukyala mu ngeri ey'oku ssente ensonga eyookusatu ng'okomyewo ewaka omukyala mu ngeri ey'oku ssente ensonga eyookuna omukyala muwe ssente n'ensonga eyookutaano abakyala tubawe ssente bw'onaakola ebyo ebintu bitaano amaka go gajja kutambula bulungi kuba abakyala baagala ssente.